Essaie-moi bien ton manu de dénigre. Essaie-moi bien ton manu de dénigre. Mais essaie-moi ta wanya. Moi, déjà, si je veux encore le voir. Toi, vous avez à ti. Merci. Merci. Bon, on va du goût. Ça dirait ça. Sharing. 7 5 9 ya kubako atuka omurungi 6 1 5 0 6 2 ne bagenda kuba kuki gweri one aba WhatsApp bagenda kuba kuki kandi te ndere sumya teka we mukenya yangu watu ina budde mwana sharing a video kama katonda oina amanye kama katonda oina amanye 7 8 4 13 13 91 61 sharing a video 19 61 kama katondo ina amani start there. Kama katunda ino buyeza. Kama se jiteka o? Ewa, ine simu na yeji. Sijite gira. Simba ne mwatu guri dempia nye tusumbu. Nga pa sito start there ne? Yes, is you verifying anti zili ok? 6 1 2 6 1 5 0 6 2 and MTN Airtel. Ebisigadde tujja ibadira muwana. Ayita ku WhatsApp, ita ku kwa MTN 139164. Ayita ku WhatsApp, ita kwa MTN ate akuba direct ita kwa Airtel. Ufunye gundi biskarijes. Suwe kiri? Bwe kiri. Mukurikayo, ya musibye mukurikayo ku mirimo jamwe. Leta lisiti ya bayaye. Baganda baffe yadenga tusibye bubi, yadenga embeera mbi, yadenga tuli bubi baganda bange naye embeera. Asobola soma koko wano. Essimu yo gye mwaguze olunaku lw'eggulo yeeyo. Ekivumbi Robert nakusoma ezi musobola ziraba. Nakuza omwezi 27 gw'ekkumi n'ebiri basobozera wano. Essimu ya sente mmeka? Essimu yiyo eri 6,000. Ono mwana ebba yansobola atya mutaddewo? Iyo naku lwaleero lutambudde bati. Mwebale emikwano, mwebale tubeererawo. Mwebale. Bizze bubi era bibi. N'ekyennyinza okubagamba kiikino. Twagenda okuyingirira embeera eno nga tugimanyi tetusobola kuggwaamu maanyi tuli ku kituufu. Mu mbeera eno waliwo abagenda okusigala, waliwo abagenda okufa. Naffe abali wano tetumanyi oba tuliko abo ababaliwawo okusigala
oba abawali wawo kola ki okufa. Lera ekintu ekitumazeeko waya munatusonyiwa. Omwana omulenzi afudde gwe batomedde abadde talina buzibu. Abaana bonna abali mu gundi mu industry, mu gundi mwe tutambula mu convoy tebalina buzibu. Naye ate ono boge mazima abali mu struggle balina n'erinnya lye bamukazaako nti I'm not Kanyama. Aina newe ya tuka nga baina ibagenda okubata kinga na ganze siri Kanyama bichi bichi kali abadde calm. Avudde Masaka nga yebase mu motoka. Tatera nnyo ya daline nyama tatera nnyo kwenyigira mu ntalo nga olaba Bobi Yanga abaani just yabera kumukulembeze. Ni lero kimukakaseeko munatosunya oba mutulaba bulungi oba temutulaba simanyi. Lero kimukakaseeko aveyo mbutufu nga waliwo obutali bwenkanya. Nga waliwo obutali bwenkanya laba munnange abasajja bamulinye. Lero bagenda kutanze enkya batta omulala. Kuba twasalawo ekyo kye twasanye nga mpozi nga pulezidenti agambye nti stop. Kuba gwe tulinamu essuubi okiwulira agenze yakedde ku makya babadde ku live we bankubidde embooko ye yangambye Sami mpe omutwalo ne muwe ebiri nga sirina kingi ne mugamba omutwalo ngenda kukusaba we tunaasula nangamba kale onaku lweggulo yabaddeko ne Robbie we twapaakinze wali ewa onalebo Kibuule mbuga nagamba ageze sula mbakadde akomyewo kumacha Franka kale Sami Franka afudde tatuchikiriza Franka afudde ya tenga mazima kuba tumanyi tuli mu batemu Ashrafu ali ku kitanda kati Ashrafu ye muntu abadde akusanga ngoyomba n'okuyomba nagamba Sami kwata bukwasi kino kigenda kulya tabala ne yasigadde waka Ashrafu ali mu Franka ogenze Franka tumudali mu kesi uyo bamolekeza Masaka Franka ogenze mama eyo ye Uganda mwetuli Franka yangambye ekiro kamba nyumizeeko kati Franka yangambye ekiro nga twaka parking omukulu honorable Mathias Mpuuga nangamba Robbie kuba nange Masaka gye banzaala simanyi volume temujulira tuongezeko ono kani banaye Franka nangamba Robbie zinginze sula ko wa tata mwana mama sula kujja Masaka nesa sula ko wa mukadde ne mugamba oba nange ngende wa mukadde Kirimya baita wo Kirimya Franka natambula na agenda ni yebaka Franka akedde kumachana ngamba Robbie nasuzo wa mukadde tata ampadde sapule yino njambadde Franka afunde 3 second bakubya Ashrafu Franka naja naga mite ene mbera kati bana abasajja mbera je bataddewo eri esasi eri kubya Ashrafu libadde ligenda ku president batufuida amazzi ng'ekigenderwa kuyiwa masimu gaffe gonna gazikire obutemu bwennyini. Mbadde maaso ga motoka ya president nga president abadde akkiriza tuyit wabula bannange bannayuganda mwe abatusalira omusango ekitufu gye tubadde tugenda okuyita niwe tubadde tulaga tubadde tugenda kukozesa amafuta buli motoka ebadde ekitone nnyo amafuta ga mitwalo 10 na yenga tulinga abantu langabo no gamanti tukera bela mu parking kadde omusajja na gamba yite okutuka mu parking kadde yita entebe wetolole busega wetololo gende ewa enansana wetololo de ekireka ekyali wajjala oyite egundi oliokodde mu parking kadde chokango olikuwa ruwa paka basajja mwe muswadde nyo kati atenze mpulide n'obusungu bungi mukedde ku macha ne mutukube emiggo ne mazima dano tuli akantu akakugalula mu emboko kukuba nga buli kyekayina ku mubiri sente za mu wa musolombwa mwe kasasiro mwe motoka ya military eise Franka choli na kunge echi chopule nga atina yote tujie kakasa nga wajigula munguzi
Sente zaba na Uganda ziba wayo mubulumi. Zemu kozi soku taba na baba. Mutu tade mutageti. Mutu tade mutageti. Mutu tade mutageti. Nekajanga kazunga, kagalude chimundu, karuoza anga katanye mbosima nyeno government. Ni government bichie vyo mwemwe. Nano mulembe kwa Yesu kwa agenda. Ebitufu, ebitufu esasi, edikubie omukulu, komledi wafe, Ashraf. Liba deli genda kutukira kumukulembeze wagula. Driver agenze na kwa namu mukanya. Mukanya, president na kawansi. Senga chagulanyi ya fada kubanga mwabasajia mwemu inapulanyi. Ta chagulanyi kubintu vyo nabye mukoze. Neka tunda ye ya mule tabwe mchowe mugendo genda ngamuli yuzule sinsawo kusweta. Echirunji katimudi debitongole vya maji, ebitongole vya polisi. Mwena muli aroganti vye muko la viva la visabula visamuli kubana ba mwemuta. Banyina mwemuta, baganda ba mwemuta, mutabusi. Mutabusi. Mwoze si mugenda jikungula mwe baka sasiro mwe. Mwoze si mugenda jikungula mwe. Tulimu kangibwa kangibwa. Bia tuguddeko bigute tumanyi. Ne Kampala wetuze. Tuenda tu. Tuli mumbera. Tikati buno gula mula muchi buno mutu teka mwe. Kale rengira. Mugutufu, mutu useno kabia presidenti we guanga. Ensiyo na guwe manyi, mchi manyi bulonji bie muko la mutu esiba kobu esibi. Nemu mukabia mazibu. Oluo mkulu mea kweze comment na agamba. Katumute wana Uganda be fulanya be chitarombu ba amani. Katumute tulaweche ba inzo kwa. Fetuba manyi nti Uganda mutu kangi denyo mbintu vyo kututisa tisa. Musevi niteri chipia chogenda kukola gwene mutabani wo. Oroze nti tetubi manyi. Uganda mwaji teka mujika anga kanga. Mroza mwaba line mundu. Mroza mwaba ina tia gasi. Mwaba kubemboko. Nemuteka teka wembera. Mutade wibulaka mamba biiseo. Ebyo mugenda kanga baka deba na mwawaru wana saba saba. Fenebi ntuwebi mwye mwriyo kola. Fetubi dababulabi tumanyi bigenda kugwa. Kubaba singa tusomieko tutambudeko. Mwatu teka mkafati zoni, we mtu kangira kangira, ne mroza mbu tugenda kuumula. I tell you the truth, never, nze sigenda kuumula, ne munange tagenda umula, no umulala andie mawega. Kubera mugenda kututa. Kati ya Ashrafu, msajia watu Ashrafu. Ani alaba live ya Ashrafu, nga mwalio mulideko nga yomba nga samu. Walio mulideka Ashrafu nga yomba mbu avuma mpolisi mulaivu ye. Bakubya Ashraf na nkugambye gwandaba gwaliyeyo gwandaba oli waka simanyi mbuto weteka muluwere lino temu abantu baloze gwanga lyabo okimayi bakubya Ashraf na wanuka kumotoka president na kile wansi akirira kutaka na bawo motwe omse Ashraf oyo mwana Ashraf te babalimba ne waterera kubanze mvudde muddwaliro mu namba de yonsembye yo kubera muddwaliro emotoka jenninye negende empaza olwokuba nti nempaza netukire wanesa sobola biba wanemvako atenga nino nonya jenda ge byatutuka ko mwabimanya landiro de bamukanga kanga tatu banja lesa abasirikale bichinga ne Kampala tulina we tutukira tuli mu Uganda tukwe kutabuko kusi. Flanko genze. Muse flanka. Muse flanka. Flanka afude. Abadde talina buzibu nga kanyama. Na yunga yenyo miriza mugwanga lino lichuka funo wenkanya. Agenda kwera bitu. Encha tugenda kuzika flanka. Goroza gumusirikali ya targeti nze. Ashraf. Gumu sirikali ya badavuga motoka mwebibia military. No itafulanka kuchifuwa no mwabi omotima omusaino gena maugwe. Oroza gwenso gena jikungula. Mwuda mutebuli na maugwe. Oroza gwensi. Deda, kale ose franka. Enkiro genda kuta Robati, ote samu. Otebuli buntu yena. Oto mwana wange. Otebuli buntu yena. Gwensi. Gumu sirikali ya mifero. Banange simanyi na kumanya katondono wabanga ulida. Nga fena ya kera kumachana hatu uomu kanakuwa nubu yinzo boboko ze sa. Chino njagala na abana bonga buliweba tambulida mchifoche visirani bau njiru wabivundu. Njagala famile yo yeveche sasurida. Gwe sagalo fe
Njagala obeereko bubeezaawo olaba amaziga bannayuganda ge bakaaba. Olaba amaziga ge tuyitamu. Kimanyi seekwese obwedda nkuba amasimu. Kimanyi nti wendi ndi mu Uganda era naffe musobola okutukima. Nereo mosefe, mwalimu manye nti tusobola okuvaayo naffe ne twogera ku mazima nti tustopinga bikomedi byaffe. Waliyo n'abalala abajja. Mukole gwa kutugumbula. Mukole gwa kutugumbula. Mugenda kututta. Naye ba mikwano. Mugenda kutuziika. Nze mbadde zijjanga. Naye at least njagala omulambo, njagala kale omusayi gwa Frank. Gumu sirikale. Gwari emabega w'obudumizi. Gwe kale gwe Katonda. Gwe yatonda obuli muntu yenna. Gwa dumira. Batu gumbula bana abantu. Ngumu tutaina ya dechisi. Muta abantu. Nze mbade sijaka ku live. Saba wama. Nsaba. Ndaida sitia gwe nta Katonda. Sinze mukama. Na ye nkukakasa. Ngawe tukaba. Ngawe tugenda okunogo kangami mtu wesunze tibugenda tuta. Muli zikirida. Ate mubulumi obusingo obwaffe. Asiri safa. Na yogeda afa. Banji wetulabie konga muta. Nze kati sichi abikirida. Wenzija kula hivu wa mazi. Gaba mazi. Government ya mu muli mazi. Muli mazi. Muli mazi genyini nyini ganate. Aga kubidwe mkuba nga mazi. Buno kutunulako. Muli mazi. Mbavumye muli mazi. Government muli mazi. Mazige nyini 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 obani andaba obani andaba obani andaba muri mazi nemwe nidako kambuzemu muri kutunda busi mazi mwenga ne banyamwe bagenda muleba ne balumwe ebisanga fe mututa mu bintu ebitali mu mulozi ebiragiro nidako baba wa milioni meka mwe bwe batuma mu field nga abasajja bali mu CS mu nyobwavu engato baba wampe empale baba wampe Chemuli ne chamwe chemu making a pule. Ine muda kuba na Uganda ne muvuma. Ne manya ne mutabu sibwe mutyo. Ne mutomira butomezi temwetaga kumanya mulowoze ensi yamu. Museveni ne government yo gwe dictator asembye mu gwanga lino. Ah! Nze ne wobonzise. Gwe dictator asembye mu gwanga lino. Muve mu bano kati abantu babadde babavuma nganga bali bweru bali Sudan bapenge penge baani mbute mugenda bakwatako fe tuli mu Uganda ne wakamwa tugoba tugenda tusula wetu sanze ne wetuli musobolo tufuna nafe mutute mutena abalala government muri mazi mazi genyine agakubidwe kuba muri mazi Ne akati gwe kasajja gwe gwa kabi gwe kamuhozi. Muli kubiragira eby'ekisiru mwana mutabusi baana b'abantu. Muhozi tugenda kuzikirira ogenda tutta. Kye kiddako. Golozo mu mututta mugenda tufuna mu golodi mu mirambo gyaffe mugenda tufuna mu golodi. Luli ati tubadde tubikako ne kati sebo tata muwozi bine biragiro bivawo. Mugenda tufunamo. Mugenda tufunamo. Tata oya kuwe biragiro. Sicho okole byokola. Naye kirungi obulamu bwonna. Tuli bana baba naku. Obulamu bwonna. Tetuya soma. Tuli basimu. Tuli bayaye. Tunywe njaganga bwe mugamba. Kale ize. Ate bananga abali wano obuzibu bw'okwenda ebyana kyekyo kamukirabe. Buli uwo yenda yende chana, no yende guza chino, no yende guza chiri. Kati mazima dara subi oba Kampala, alivadi kumulamwa gasubi ne Kampala. Niyo genze no zade, yo genze, rio zunza zunza, zunza zunza, zunza zunza. Kati biebibia na biemuleta nebifuki lensee chizibu. Huyadumi na majoyo, bisira nyebio, muna fafude kati fetu sirike. Elie bisira nyebio muende kuzebio. Ekirungi kati kitamani kyo kye kikutambulira nako tokyesiga ggwanga. Mama abali ku live eno ba mikwano mutu avuwaza ne munafe uyu afudde teri mwana ze buli mwana yagala ogendo zika emotoka muzikubye zifudde tekuli enziki tetulina mafuta tetulina biki munafe afudde olunako lwa leero feke nyinafe obulamu tubadde tubusuddewo. Tuwade tubufiridwa.
Uwansunga. Na Uganda ataba. Wano. Kino, wano ba nkubi yomugu. Nekano kazi imbie. Ochuulida. Guno simu uko guno. Uguzi imbio guno guno. Ochuulida. Na denomu kono tekusobola kuchuka. Temuwa batonga ba nkuba. Nama sasi. Nena bade nkoze chemi. Nama sasi mugenda gatu kuba mga mwe. Nama sasi mugenda gatu kuba. Na emu manye. Muzadabana. Namwe bagenda kubata. Mugenda kufa bimbwa mwe. Fete tuli. Katino laba. Katino laba. Fete tuli na yadechisi. Bigambo bya febi tuwe imirira. Nemu tuti. Namba ye mutieni yeri ku WhatsApp. Eri eri ko ye ya teru. Ye ya teru jemba mkubako. Ye neri muno. Simu zona tugenda mwambalo kuba ku vesti tumwambale ku t-shirt tumwambale ku kofira sifefeka guno omulembe mugenda kutabangi mazimwe mugenda kutabangi mazimwe mugenda bata fete tugenda ku posting anga bya kisiru ateka tubabuli eka mazimwe gakatona muguru mugenda kututambwa mwe waka na yitira nze kamera te kufa bazadde Mwilafu nevila chino, nange banzite, owange mama akabe, nga mama fulanka walio kaba kati, mama asirafu walio kaba kati, kubabo naba zate na esijeneko mkaba mazimwe. Nga mwete mugenda jikungula. Nga mwete mugenda mugenda jikungula. Gumuloza mwemugenda jikungula. Temugenda jikungula. Mwina sente, mwine vyo kulanyisa, mwina amanyi. Kari tubakiriza, nina mwemugenda tuka mfee. Abasajja abamanyi badoba Gaddafi ani abasajja bayitira baliwo bafa bali bamanyi Frank abadde musozi musawe chokulanisa kya badayina abadayina simu nakakomo n'omubiri gwe tagumanyi nti agulina takuba muntu luyi tayina gwayisa bubi wanji baba wanji wanji so Esimu eno erimu manya gampanga Ronald. Ani? Mpanga Ronald. Ya Airtel yoku yoku. Ndebambika anini zambambeke. Ndu ya zamuganda. Ya zamuganda. Nchaba nabagala kuzika. Tetu ina na mafuta. Tufude. Tufude. Mwulidize nyo. Tufude president nga fude kuchachi. Nge moto kazo naziri rode ya mafuta. Nga tugata demu turumba genda kuzika. Habana sende waze mazeko. Te basigaza ya echencha valide. Netu genda jetutuse netutatuka. Netu jisusa netuzize Kampala. Emoto kazo na mzime. Emoto kanezito mena. Tekuli nziji. Ama talabaga konye. Tekuya chalia detale liyaka. Ateba nako kumanya mugenda kufabu vimbizi mwe. Nechachi ya Uganda edwa lile kuruwe rie rubaga. Na mune muingira mune mundu ne mukola vye mukola. Mubarwa dabata inabye wama. Echachi. Edwa lile rubaga lili mchachi ya wakotulichi. Nemukuwa muti ya gasi. Nemuteka mubi gundi vya mwe. Ngera amantu waba gendo gende. Nsemu genda jeso ni wa. Nse kati atabo ogere kata abavume mbizi mwe. Fulanka abakozeche. Yali yetezeke simu na abavuma mwe. Yali yetezeke simu. Mugende mbuze kwa waliwa kativi ya kamu. Mbadenka kubie chupa. Kubanonza wechi inja. Kazemo maiti. Maiti katumutuwe kwa interview wa Davidia. Mbagami nina kuwa interview nogenda jiza nyayo. Mugambi ndaga programu jo soso kula kutivi ya mjo itanti ya amani. Erimu kemeka. Nze gundi ino jenaka posting erimu meka. Kambiteke kupeji ya. Kubani wenari kule toke nda biza. Nye mbadenka kubye. Nga wondaba saa wazino. Na gambo mtu go gambe chintu na atalo woza. Saa wazino mwali mumanyi. Omukaza ya garabawe to inacho mugamba. Gaya azanya zara to inacho mugamba. Omuntu asaze otambula neche agulanyi. Mulabe duka. Mutu semo mwana. Hatula batu wade tuwa samaruli nga temuna tula gako. Katimuafu nye vila gilo shuti tukiru. Uwe tuli. Nange nchia ndi mighty. Nga mighty. Nga mighty. Ndi mighty. Nyete tugenda leka bwanga lya finger muri ya galira mubwe mucho muri fudde lya mwe ngabantu babona abona ababulira amazima be mubwe muvuma be mukanga kanga abana bafulanka musajja mumutide busega
bagenda kuliachi. Gwe muna Uganda tasobola kuwa na mutima gulumirirwa muga Katonda muggulu. Atasobola kuwa na mutima gulumirirwa. Mwa basirikale abali eyo. Mwa basirikale abali eyo. Wanji muganda wange. Woje mukama akudize. Tugenda kuzika Franco na kubencha. Mukama akubicha singo kwagala. Tweyanza wa mumu. Muganda afe kukwa kwa de motoka. Kali muganda wange. Je waliko. Tufiridwa kwa mpajiru wa gomana. Frank. Ate nsobi je bagenda okukola kwata mu kalulu kano. Anti ya gambia. Ebyo namuli wade babongo eseza. Mbwa kalute kali yeje kali. Kali muganda wange. Una kolencha tugenda zika Frank Mutiana. Ema mine Masaka. Mulambo bagututte. Tuinawe motoka, sexy. Ne walu motoka satu. Walu kali. Ne tezili mafuta. Tezili mafuta chechoka. Okay. Mkari muganda wangi. Anaba sobode kali tuyanza bandi. So, abali mu Uganda. Abali mu Uganda. Anaba sobode. Ncha tuinawe motoka. Ezigendo kusobola. Ili haba bata ina antambula ya lukalo wa ya gundi ya private. Tuinawe motoka ze. Tupanga. And always so fame. Chexy. Kuwe ndala zonezi wa desert kosa mufiudi, baza, siza, siza, ndabilo, amunezi jitaziri. Kwa nemi pira, fatu wa DTX, enyua mitu walo makumi ya abili mwe tanu, roughly. Mwe tanu, jitu genda. Walo ni ndala taxi, tuwa gala tuteke mbutesi vana bagende bazike. Just ya, tugenda teka mbana, bagende bazike. So, oita kunamba zinowe mutie ni teka kwenye namba yeta na kaiza viki, yerine kwa tisapo solo kubako. Airtel ere tampangalo na di yeyo nayo solo juku wako direct one. Yes sala. Kama katona. Kazi waru watere deka mafuta. Ndoro munana. Thank you. Mwe kumibili. Kumibili. Chilibwa chiti. Kwa seza sendi wave. Chilibwa chiti. Ona kolonja tugenda zika Franka. Yes sala. Hello? John, sente zitu se tuyanza yake muganda. Mtuwala mnana. Tuse tuyanza mkana. Mtuwala kama kudiza. Kwa gala yes, moto ka satu. Ebi? Hello? Waji tati. Mkuli ya baba. Yetu wakaya ya teru wano sinu unji wano. Kila. Najibu za kuna wano basi unji. Yes, hello? Okay. So, bamikwano. Mama chona chosobode just kuruwa flanka kuruwe guangalio gula mafuta. Gula mafuta. Tukere kumacha tuandolinge motoke ezo zisimbule. Habantuwa gende vazike. Tugaiwe mu. Tuwa bagambi wetuja wanu. Era tukede kumacha. Esimu tujuguze risiti mujirabi. Mujirabi. Jemuasonzi. Fetuja ni bia febiwa bia musana. Bia bia werufu. So unakolwencha tugenda kuzika flanka. E Masaka. Tuta gamu futa gamu tolu gamoto kasatu. Abana tuwa gamba. Abamu teba sebe sobra. Kwa nga tuwa tugena gena mo field. Ochiuli. Juki na namo buyambi wa mtu wa ngamwe. Ngamwe. Mumala kula banga artisti. Tuwa laze president wa mwe. Tuwa laze abana wa mwe. Baganda wa mwe. Brother wa mwe. Ababa ira wa mwe. Batuke mo field. Amas maga kato na mungulu. Ochiuli. Ni mtu sale ni mugama kati. Leno maiti mutamudewe mti. Na ye, encha mkwate vili jiju ya kuja. Encha kalilo. Banda Uganda mwebali kwebe. Hila mwaba gezi mwebali nyu mwebali redala. Yes, sala. Hello. Wanji sabu. Na ichitalo nyu. Wanji. Wanji.
Wanjisabu? Zone sub play zone. Sikuwa network sinu unji muko. Wanji? Zone sub play zone. Okuzika? Tuyanza mganda wangi, tuwebali nyebali edala. Okuzika, tunaba kufaminga sana, netu inakela nyoku macholo ensonga. Bili ebintu byaffe mwana waffe si nti batuyise bwisi genda bazikira kwenedda munange be balina emundu be balina amaanyi be balina emundu munaye bwe bakola obulamu bo tebagenda ffa kale mugano atuuka sharinga tugulie emmotoka satu amafuta gagende gazike fulanka abadde alwanirira ggwanga tafudde nti abba tafudde nti alina gwakuba ne bamuddiza tafudde nti kitugende tumuziikire mu bitiibwa mu mbeera oba otayitinga waneeno ssente tuzira bano ku ssimu ne tukusoma tigundi oleese toziteeka mu kommenti wangi boss njene mukwano gamba ota kitalo nyo mganda wangi mukama yatuwira ya jawo kitalo nyo mganda wangi mganda wangi kakati mganda wangi uliwa mdi Kenya na isi mani nge pinde nda wangi mganda wangi ali Kenya mani nge janza wangi za msende mani Woboli Kenya enamba zizo woboli Kenya enamba zizo abali oyitira ku WhatsApp network asofa sinungi kasokengule iki data we MTN nzireko ku MTN abali ku WhatsApp kamalo kuda ku MTN katononyo kasokengule data we MTN akubye yes hello Wanji mkwano. Ya, kusene. Wanji. Ona inga shani wana mama yuma singi kaka sente. Wango unaku wazio kiyo mbesa. Na ye inamba yuji na sene gina singi kaka na kika mbanya gana kaya. Kata kiko jita mba yuma. Na ina wabu ujo wazio ati. Kake mwa wazira. So I want to confirm ujira yuji na sene. Okay. Tuli sorry mkwano. Kwa. Yeah. Ige gomkwano. Ebyo mkwano byebyo zatuuka mkwano tweyanze. Ziba zatuuka. Ye dia. Okay dia. Okay dia. Ba mkwano bude bugenderedde nkyo tulina okukeera ku makya. Nje tulina okukeera ku makya okola ku nteekateeka y'okuziika. Yogenda kuziika so ono muntu omwana afudde muganda waffe so mwena abasobodde batuliza just tunonya wano ku mafuta gasatu kagundi gwe otuka emoto atuzipakinze kama okyalinnya bulinnya abantu abaguza amafuta waliwo atuliza emitwalo mukaaga mwenkumi bbiri tuyanze ege mukwano kama wajia kudizeo mba mita it's a company yichikozi John sente tuzirabia mzo wasose okuweleza mtuwa mga iguni na mga waganda wanga balu onji wa mikwano lero chidi wa Frank nchachi jakuwela wa fobe umoto mlala yena Frank aluzi nzo blamu abade mblamu. Kuba sigenda kuvamu chino. Loba tagenda vamu chino. Nga yumulio gaso ndera Franka. Nange sama yogera na mwemugendo ganso ndera. Nange mwja ganso ndera. Kuba wanova temubaze kututa. Wemugendo ganso ndera. Ya sala. Alo mganda wangu. Ane okube simu to iva wali simu joko sakula ivu na mikwano. So
Bamikwano onakulonja tugenda gene Masaka je tugenda okuzika Frank je tugenda okugalamiza omubiri gw'omugenzi. So twetaaga just mafuta mutuyambe bana struggle tubadde tuweddemu. Twabadde tuweddemu ng'ebyadda tuli brush era mukama wabuyinza twatuseka. Newe tuba fetusobola otuukayo. Fetusobola otuukayo ne just twagala abaana abo abali ready okuzikirako Frank abadde mu field. Nga talina na simu oba alina waagenda otambula n'emmotoka ezadde zitambulako bazisse. For example babamunsa abantu waliwo abaana abatalina adde busobozi busobola otuukayo nga talina adde 10 talina mmotoka talina access betuyimiriddeko wano. Omwami atwadde emmotoka wo. Hello. Ogamba otya muganda wange? Hello? Mbeera eriwo yeeyo baba batugambye otuwadde emmotoka ekika kya TX. Naye okugenda e Masaka oba enywawo ssente mmeka? Emmotoka yeetaaga emitwalo. Abiri mu etaano amagenda n'amadda. Full tanka. Kwane jetu wakati nzo yingi na koko mchalo. Mweta. Kakati. Kuku. Tugeza kuwa nafuna mafuta. Kakasta mkumpa minga kumacha. Kuku. Chili confirm. Confirm. Kuku. Chili confirm. Ibra gena tusanga no koma ambo gatu simbule na ye. Sorry. Kumacha ye. Na ye on condition. Mwanji. Changambi ya chinye na ye. What damage you not correct to damage you not get full up? One moment in college. One are you going to buy some? If some young young way can it work? Take it. Baba. Nay, if some police in the night, but then if some police. Muganda Wang. Tetuleetanga ko violent mbooba buvuyo babikiye sigenda kuwa gundi lwa kuba nti otuwadde emmotoka taata nkugambe nti kino kuba abapoliisi bo baasiwuusa empisa ne mu kuziika bajja ne babatabangula okitegeera muganda wange yeye embeera naye era naffe tusobola okukola ekisoboka ne tukuuma emmotoka nedda obulungi. Kyekyo kyennyinza okugamba wabula sigenda kugamba nti era tukulayirira feno tetukikole kuba ffe tumanyi tusobola tetulina muntu gwe tuzaako musango era tuvuga bulungi genda kuwerekera mwoyo gwa muganda waffe tudde naye abasirikale bo ne gavumenti gye tulina ey'ekisiru yeereetawo eyo embeera emmotoka zonna ezifudde nti sinti tubadde tulwana nti ffe tuyina emmundu wabula bo be bakozesa ebintu otwataakinga wanje. Kale muganda wa fitu yanza tu yanzingi. Ea teru eleta mpangalo na di. Ea teru eleta mpangalo na di kwa mkwano. Katumalize wa. Katumalize kwa tatu tukena kutukudila. Ea teru eleta mpangalo na di wa mkwano. MTN na kaiza viki. Aba soko de. Yuna kulecha yu mkulu oyu. Muganda wa fimu na struggle. Nyele nga batu nyele mna estes mugaga. Bani katubabuli kechi nchimu. Eze mburu kaza mtu ziwa kona bana ziwa firam. Abantu bayiwa omu vili nabula mu wawe. Na kasente keba ina katono. Neba solo sacrificing mweba bachuse gwanga lino abana abasolo ko okutusa message eri aba abantu abadde tebamanyi amazima gakatuna muggulu baso bafune ba batambulira kubanga boda zitaba futa okuzika emibiri gya banaffe naye mu 7 ne mutabaniwo boli musayo oguyika kugenda tandikira ku lunyiriri lugenda kulya ku lunyiriri Katonda akebera emitima ya kebera neja mwe mumbera mwe mweyisa mu butamatira okwekusa obutamatira n'okwekusa kye kibaleetedde obuzibu obwo okweyagaliza. Katonda akebera mitima febe mutugumbula bye tulwanirira tubirwanirira lw'abaana baffe ne be balizaala fe tetukyalwanira byaffe kuba mwatuteeka dda mu mbeera enzibu omuvubuka myaka 2-5 oba mu magoba. Oba mu magoba
Buli kimu mu kyonoonye naye buli musaayi oguyiika Museveni ne mutabani wo mmwe bali gundi ku kintu kino ky'ovulaba n'amagye tegakyalina kye gasalawo lwansonga mutabani wo yagakulira ate weefudde nti Uganda yo Museveni ne mutabani wo buli musaayi oguyiika I tell you the truth kubaana bo n'abazzukulu n'abaki bagenda bisasulya n'ezembwa ezikugoberera ezikusapootinga bagenda bisasulira Pegasus omukulu atuleze emitwalo musanvu mukasanvu tuyanza muganda wange tuyanza nnyini ddala webale nnyo tugenda ekyakwerekera mubiri gwa Frank e Masaka kyagenda ziki olunaku lweggulo gye yabadde ng'agenze gye yasuze taata we nakera ku makya namuwasapulira namugamba nange wera genda mukyuse eggwanga bambi kituluma tasobodde musajja atasobodde nakulaba ku nsi mpya kati obulamu tubutambulize bwe buti mugundi bakulaba gundi bakulaba mu nsi yo n'obanga eyatta abantu mbizimmwe mmwe Oliver otwereza enkumi ttaano mabugo mukwano webali nnyo bali ddala Museveni ne gavumenti yo mutuseemu omwana mwana kaniyo manyi tulese kyali waffe muganda waffe mugwanika fete tulina bwe tubatidde munaye ate fete tulina byakulwanyisa ffe abasiru mwe mutulese mugwanika mutuse n'okkaabya pulezidenti w'eggwanga owaddala gwe mumanyi bulungi nti waddala n'abantu be bamutaddeyo ne Katonda wabula mbizizo okumwezi mwe ne mumukaabya amaziga mwe ne mukaabya first lady omukulu Solome Adobe atuweereza emitwalo esatu mukakaaga tuyanza muganda waffe webale nnyo ate Solome webale nnyo kuba buli wetujja wano atulina kye twetaaga obeerawo webale nnyo webalire ddala ne mutuuka okaabya first lady mwe mukaabiza pulezidenti gwe tumanyi nze gwe njirawo n'omubiri ne ngenda mu bambi emiggo leero ne nga ndi ku bantu mbalaga just Gwanda mumenya abaana emikono mukoze biki mukola buli kimu mukola buli kimu nene we naasirika era ngenda kufa Fulanka abadde tayogera nga nze waliwo ne ya komenti zenaga baba kusalako enviiri n'owunga oba n'okola biki simanyi n'ovaako komenti zammwe nnyingi nnyo kale twawunga waliwo atuweereza omutwalo gumu Aisha tuyanze mamikwano kale Musa omwana emotoka ya militare tebagenda laba kubuna just ebiragiro byammwe kino ekyamu ekibalagiro bakitamiirira wa bannango bakinywa mwenge kyabalagwe batanywa ne kitulanga eyo mu ntebe yakyo ne kigamba bugambi mugende mukoleyo ebikolobero mugende mukoleyo ebikolobero ne bantu mwe mweddeko bannango bamunywa mweddeko bantu mwe mweddeko bane tubasa mweddeko tubabulira reality mweddeko nze baganda bange mbabulira eno video nkimanyi ogenda kuddamu oji praying ogamba akasajja kayogera bino nga kagenda okufa Dr. Deke mitwale na kwa ya time. Ni ya time na ya baya amba. Tuyanze tuyanze. Go communicating kwa ni mikwano jofi. Webali. Deke mitwale ni ya time. Ay, muguze muna. Tuyanze sata la tuyanze. Mtile communicating. Anake. Gwasinga banaye Museveni ne mutabani wo seri mulago tugenda gamba bano musindika busindike muddeyo ne mulagira ebiragiro byammwe amagye g'eggwanga mugafudde ekyokweyolerwa bambi nabo balagira bali mu kyambalo amagye tugawa ekitiibwa bambadde ne nga baswala buswazi kinkuuseeko nze ssa bantu mukuba mu
mudwaliro tya gas nga mwe muri abakazi abali embuto mwe muri abakazi abali mukoma mwe muri abazwadde mwe muri abana tebabadde yo mukulonda kwa Bobby. Bobby wazawo teputulwanye tulese bulamu bwasirafu tubutereze nene dwaliro muri kubye mugundi mbizi mwe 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 Stella Mukisa atuweleza ya mitwalo 10 tuyanze nyo tuyanze. Simu tamuji kuwa kumbe gairi de. Yes, hello. Nwanji mkanda wangu. Yes, hello. Tuyanze ya mkanda wafe. Tuyanze mkanda wafe. Tuyanze mkanda wafe. Ya gala tuyamba. Mm. Chisoboka e? Mm. Kati tukole tia tumalomu confirming ya tukubileko. Utatu kwa mchieni? Agambi ya uli datu tere deko na ya solo tutasana damu mabudu. Kale baba katumali nse waneno tugenda kukonako. No, tumu confirming ze kwa hali tutasile zidalanga nense raba. Ndaba kisa tukatika na anabitani. Kesa tumeka? Kanana bitano. Kulikesa... Bari kabade batemieko. Kulikesa tukanana bitano. Ate mujieko. Ate mujieko. Ane muna soni wabana mu. Baganda bange bakitaffe kuno kulika abantu abakulu banyinaffe. Kimanyi mu commentinga na enze sina na gundi message. Kimanyi nze oda munze. Walu abalala abakulu abagenda okudda. Ezi mwuzi laba nenda bajeni nzo kudamu ya gundi. Nebio naira ndaba mwenda mkoye Museveni esi nko uu. Museveni togena natufu gofu ne mirembe uu. Walu watedoke mitualo ena. Mitualo ena. Mitualo ena mwenye kumibili. Tuyanze Muganda wanga mitani. Uwa mita linya chibajita deko. Kwa hili limiti. Next and wave. Tuyanza wa mikwano. Tulikusona mafuta gamu. Ndiya kukubira. Kuba kunamba ye ya TMTN. Ye mutie ni jogo. Eno jola besembia yon kaga muemu. Yeri ku WhatsApp. Ye sembia yon kaga mupiri jireke. Ujikube kwa. Eri ya tetuwa jita do direct. Ereze namba zezimu kwe mulio teka senda. Teka kwe mutie ni ya teka kwe ene. Eya tero ele tampangalo na dieno. Ele tanakaiza viki. Nakaiza viki. Saga dato kube kuzinu tabula. Soko ulirizo mulamu kugenda maso. Wama banafa baka tuwe yunga kuna mwababa deko. Tuli kumulama tugenda kugala misa muganda wafe. Wate deko. Mituwa ina maikumibiri. Tukenda galamiza Muganda fe atuvude kumasa kangwezi kona ko lwalero bamita Frank abadde kanyama abadde musajja mukakamu abadde musajja wagonjewa abadde musajja wabantu abadde akoparating na buli muntu na ye musajja watu ade taina buzuko emitwalo muenda mitwalo muenda mukakaga tuyanza nyo tuyanza gebana mama. Aba domusajja w'eddembe. Bambi wamumizizo omusu. Aba militare. Birungi sente tuzirali. Mwebale bambi. Mwebale abakikoze mwebale okujjawo bambi. Wadde naffe mukyatutta na bangi nyewe mugenda okutta bali eyo. Tujja baziika nammwe tubaziike naffe mutuziike. Bannange kambale fenna tugenda kufa mikwano. Era ffe abatambula ne pulezidenti. Tumaze confirminga mu mbeera yonna nti nga president ali bulungi atuuse wakanti ye. Tujjeyo omubiri gwa Muganda waffe gutuukeko ku kitebe ekikulu nti ye afiiridde mazima. Talina gwa kumpanyiza ttaka, talina gwatemye, talina gwakubye, balinnyerinnye nga balinga abalinnyalinnya kasasi. Naye nga abalinnya kye balina ekyebbeeyi ku mubiri pule. Mbwa mwenga nezibalongo samu inzoba tezitemuzi nezigule girid. Muli mungo ye zafe, mungato zafe.
Mudwaliyo temuli malagala, temuli bichi mugula bi ambulance na kugula bi mundu na tia gasi. Chovula biba suse na kukumanya obongo we muli mubu kade. Mubi tuwala mubi kuba kuba maluwa aliro mukuba kuba mchi mukuba kuba mbili wa musanze. Nemu bare mwechi ndu chimu. Wademu gamati lutalo kare luwele kwa lutalo. Nemu abataina chisamu abagamba mbaka lukabereo wabalonde mwitemu. Mugende mkube tia gase bibi. Sima njibi sound bomb. Mubikule kumpi ne duwario. Awali omurade wa pressure. Awali omurade wa mutima. Mwe wa museba meko unakurwari. Awali omkaza azala. Awali omwana. Mwanyi abandume mosemwe. Ate fete mugenda tukanga kanga katubabuli le chino chintu chimundu no katubabuli. Era mpoza abantu be mwakumira mu comfort zone abaloza anti ensi nnungi be baddawo katisa zinalina kubia anywa hatumya bakazi ye bakeko hachinsi sona achenji sori abo be mugenda okumira mu comfort zone muli mberimbe muloza anti ensi yaterera fe katubabulira okuva uwaddira litabanire noli wa majje twamanyira wolo lutalo. Engeri woli nti ososola mawanga, weyagaliza weka, omuntu averi Rwanda, na jadumira omuntu werangu. Ngatama nyina lulangu, mwana wa miaka 18, mbolo kuba yasomya inako kuno winja wawa itibichi, akute ekimundu wa jadumira. Batu tuwa tegedede gwanga waliono na wakolachi, ekirungi nekitaba nicho chiri aroganti, buliche bikola chikuswaza buswaza, buliche chikola, chikula bisabula bisensia yongera kutamato yongera kuchawa. Nzoba weita president nti owe wechitiwa bakumpe. Bakumpe nga toina bakumi. Aganya westa kuluma aluma gwe Museveni kwe. Kumuli maluma kumuli ya muga ya garaba nungu. Ze nkuluma na yukupama na kogu. Muli kubantuche muba kola. Musa, Musa mana. Uwebo ya gara kala santi kari wakola training ino jiteka maji. Obusajia wabu jieke mundu. Buje bututambali. Fetu chali wanunga tusobola okulumba mu bigambo ne mu bikolwa. Nze siri ku simu nti njogerera waka. Never. Njogera kati era encha we waba ogundi ne numba ku front. Emigonji kubidwa ti agasi mulide laba bullet zikubyenzi laba katonda ya tasa. Temuli na kuyinza kubula mu bwa muntu. Era ne muganda wange sigenda kugamba Frank anti wumula mirembe. Eyebadde ntuko yongoli no kugendera ku mazima. Na yo moyo gogugenda kubaawo nga gulaba ensi n'ensi ng'erwanira ekyo wali olwanirira abaana bo baliganyirwamu oba abazzukulu kasito zadde naye mbizi mmwe mmwe mbizi mmwe mmwe okay ebyo mu president waffe tabitugamba nga ko bikola just busungu kututanga tulaba. Yesonga yoka yetuluma. Kutabaganda bafe bana bafe. Tomanche chetaga kubera na muntunga wetuli. Nono nakera nga zendi mulambo. Siu wetago. Chichitegeza. Chichitegeza. Tomanyo nono nakera nga zendi mulamba. Andesa mugwanika. Tomanche chitegeza ngono mufumu lese mugwanika. Chemba mpulila. Bane biampedeko. Ntunisiga deba tunu. Chemba mpulira. Nene wuli mutani emusayi guli babalirako. Guli babalirako. Omusayi gugenda balondola. Nze ngenze sigenda na basibula kwa nyizo kogera bingi nnyo nga bingi nnyo nga wulira ngenze live njivuddeko kusika necha Robiswa bulungi kwa wasuze siwengenda okusula. Anateka ko sente atekeko amafuta gagenda kuzika Frank. Moto katuja zipakinga ho zirabe nga zigenda tuiwe mu amafuta tambule tugende msule bulungi. Asobode olina kulwa leero tugenda kwebaza. Asobode tukwasaganyizaako mabugo ga Frank. Na wana asobola leero badde oba kyobadde wakatuuka kwanda mulinnya bulinnya. Inamba ya ete eleta mpanga Ronald ya ete eleta Vicky na Kaiza. Tugenecha kuzika Franka. Tuagala motoka kuziwa mafuta. Tutambule bulungi.
kama tusasira tumuzike tumugalamize icho nachikwate tugende maso nebiddako nafeke nyine mugenda tuzika tumugenda tutekayo nabalana tubaziko bana fena batuzike buliomu kwate yatagenda kufenesite tukena jikungula ko mchi makola niyo muna tukwada mukola chimoja tujja muja kola buli chimwe chesitaza ne namwe ochikola ngo ulira wallahi sirina musango tetulina musango okunonya kampeini musango kumanya basajja mwe muli bazibu nga tetulina ade musirikale gwe tulumiza ya dokuba tetulina ade musirikale gwe tujje ko ya deji yetujje ko ya demundu njoba baba debe kalakasa ne basika ko musirikale mundu nawe musirikale nanyiga na abadiza muka kasajje chiri tetulina musango bana ba sajja mwaba kulu tetuina musango just okuita obisi mu bibuga ebigambo bya fene bibaluma ne musala mweswaze banange tunabalago omuntu kula mtu natu sawa